Wewa umukwano gwange gwo mulungi akyatambudde n'olutimbe lukyali lwa KSO. Tukutuusa ke ensonga ennene ate era ennywevu zenkakasa nti mukwano gwange weetaaga nnyo okubanga bw'otyo nno ozigoberera. Kale katukkiriziganye ate obudde buno mmale okubanga nkutwalako wali mu bannaffe ab'olukalu lwa Bulaaya omuli n'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine abatandise okubanga batoma Ukraine evuddeyo n'egamba naye ddala abasajja bano bali biki. Tujja kubeera wano nga tulowooza nti abasajja ekyamazima bali naffe naye ng'ebyaddala batuuka ekireyo matumbi ga budde ne boogereziganyamuko n'abalasa. Ukraine egamba twandibeera wano naye nga ne Amerika erina w'etuuka n'ebeera nga enyumyanyumya muko n'abasajja ab'eggwanga lya Lasa. Affe ne twesudiyasudiya nga tulowooza nti ebyaddala abasajja batuliko nnyo era nti abasajja baluubirira okufugaza omulasa naye ng'ekyamazima bakolagana naye. Lwaki Ukraine yandibadde eyogera bw'etyo? Anti waliwo Bwino amaze okuba ng'afulumiziddwa. Sebo nga waliwo ebintu ebiviira ddala mu mafuta. Abasajja nga batuuka okubyeziyizaako aba European Union ssaako ne bannaffe ab'omukago gwa NATO ne beesuubiza nti buli kimu kyonna keebe product eva mu kintu kye tweweze ng'eva mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Russia. Please mubeere nga mugyeziyizaako tuwa bagigula. Kati ssebo Ukraine efunye Bwino nga waliwo oil products nga Amerika yennyini n'ekitebe kyabwe eky'ebyokulinda ekya Pentagon nga babifuna directly from Russia. Kati Ukraine yebuuza mu abasajja abatugamba nti Russia mumutaddeko akazito omusajja ate ne mumuwane ku ssente. Tuli eno tukaaba amakampuni agakolagana ne Russia nga tugagamba nti gawagira Russia etukube nammwe aba Pentagon bwino mubikola gw'omanyi ekiri mu Bulaaya munnange bw'olaba nga kibayita omumerika dduka budduzi watafunira tabeera wekisirani mbwa za kukyala asooka n'abuuza nti aha kakati gwe Ukraine kikyennyo kye tukugjamu ekyo oba okitegedde kye ŋŋamba ggwe. Kale nno embeera bwetu bwefaanana bye tugenda okwekenneenya mukwano gwange olwaleero. Tubeere nga tulaba kiki kino Pentagon kyekola ate kikanzeemuko omusajja ow'eggwanga erya Ukraine naye nga mugamba mutya bakyali bange ogamba otya Kimera Mahmoud Yusuf ab'emisiri bandabire wamu ne Malik Sharifa namwe Sharifa ogamba otya yate ono muzzukulu wa Gabunga Nansubuga Aisha ndabira mwannyoko mu biru kadiri nange nkulabire muto wange Dembe Kalule ajali nnyo Benson Tumukundo ogamba otya Oziyeri Ziwa agamba atya Ismaili Banja joli mukama wange atwaha magambo nkulamusiza Trofilosofa Jago ogamba otya omukolo sofa asaako ne Lauben mu Amerika ate nga mufuti wange Ushabarankis jali era ndani yawo asebu nawe nkwaniriza. Tulumbye tumale okulaba ensonga z'abasajja ab'eggwanga lya Ukraine. Waliwo shipment kale nno kuno kuba kutambuza mukwano gwange ebiteretebwa era nga byayise ku mazzi nga biwerezaamu ddala tanis emitwalo etaano. Kino batugamba byabadde delivered to the Norfolk Naval Base ey'abasajja baggwanga lya Amerika. Okusinziira ku Ukrainian Maritime Traffic abasajja bano jjukira nti babeera balondoozi amawanga n'ag'abazungu gabeera ne maritime traffic nti kibayambako okutunuulira ekitambula ku mazzi nga batulondoola ebiyitayita mu bbanga eyo tuba n'ebituyambako okulondoola ebiyitira ku mazzi. Kati abasajja bagenze okubanga beetegereza ajjajjajjajja nga waliwo a Germany operated tanka tetwogere ne yekinnamagye mipiira ena kwegamba jjojja okulaba ng'ekanyuga ebikompola twogera ku tanka biba byomba olugogoma ebimu bitambuza amafuta n'ebirala n'ebirala naye nga batugamba bino byabadde babadde badelivalinga Russian petrol products at naval station in Norfolk. Eyo naval station in Norfolk, eyo major US military base. Eranga Ukraine gamba bwebanga America yennyini ate yatuuse okubanga efuna ebiteetebwa okuva mu ggwanga lya Russia. It is an apparent violation of Washington sanctions. Bo bennyini nati ze baatuuza ku musajja omu Russia ate bwe bavuddeyo okutandika okubanga baziisaamu olugayo olutukola biki. Eno mutugamba tusibe nnyo tumimyule ate nga mweri gye muli mu kimpukumpuku mugezaako okubanga mwolegeza. Kaakati nno bino njaga nkutegeeze biripootingiddwa bannaffe ne mawulire ag'eggwanga lya Ukraine naye nga bijjira mu kaseera nga omusajja Andrei Krimenko ono yakulira Black Sea Institute of Strategic Studies kitongole ekyo kya bwannakyewa era ne editor wa Black Sea News nga bano bantu abakolera ennyo eggwanga lya Ukraine abakavalinga maritime trade be bavuddeyo ne Bwino alonkumya abasajja
gwangali America. Bagamba tanki ne chombo chibaita Adventure cha deliverings tons emitwali 5 of petroleum products from the Russian port of Novorossiysk straight ne bigenda ku Norfolk. Botogera ku petroleum products ziba nyinji. Petroleum products nchidamu ziba nyingi nyo sinza na kugamba nti eno kubanga petroleum products si mbamu iranga bobi ulide mbamu walone ebizigo bintu bingi ebiva kugamba mu petro gola boyo kati nga abasajja bakugamba bwe kibanga biva mu products zine za petro gwangalia Russia tetwandi subide musajja America kubanga azese mbereza na yenga company yaba German je bayita chemical lens transporte be basajja bwe batondo mukwano gwange abatu so kutambuza ebiteetebwa by'omusajja omumerika ne bigenda ku base nga biva mu Russia. Public shipping data alaga nti biri designed to transport oil products and other chemicals era currently be located southern branch Elizabeth River mu maserengeta ga Norfolk bebonna ababitambuza ne babisimba omumerika kati golowooza nti babya mu Germany kumba atwala bintu bya omumerika. Klemenko agamba nti his reaction to the miraculous delivery causes neither anger nor disappointment on kugamba only sarcastic laughter nti yadde bino twabizudde America biki byakola tetwagala mulowooze nti ffe bitunyiiza tetugenda kunyiiga era yetugenda gamba tuli disappointed nedda naye bitusizza busesa kugamba netuyeye mitwe tugamba ensi eno nga nzibo ekintu ekyo wali okirabyeko mukwano gwange wali okitegeddeko okwegamba n'ozuula kiro matumbi ga budde taata w'abaana nga agenda mu sepiti nabba enva ne mutagenda kumunenya nti neba taata w'abaana gw'okola kino naye n'osigala okugamba n'oseka busi n'ogamba subihana bulijja abasajja mpulira bolo nono akikoze kwegamba n'otonyiiga naye n'oseka busesa mutima n'ogamba subihanallah kati ne baana aba Ukraine bagamba nti ebifo tebigenda tunyiiza tetujja kunyiiga era temulowooza nti tuli disappointed olwekyo nedda just sarcastic laughter kuno kuseka busesa kwegamba nga tukinagguka nga bwetwewuunyisi tugamba subihanallah kati no munnaga bano balipootinga nti eri Mary Adventure could have conceivably carried UAN eyo nebera solution eya urea ne ammonium nitrate tuje yambisa ne fertilizer ezo chemicals ojja kwesanga abambagamba nti tezili sanction by the US wabula atabambagamba nti America azisako nate kati kino no jukira baleta kirete mungeri yokugamba nti let's assume nti dala America teyafunye products zine ziva mafuta eze gwangalia rasa katusubira nti kale bafunye za bijimusa abo kinabanga dala kitunatwale kigambe echo afobute unya nyonse omwezo gwaita maulira ga Washington Post gali potinga nti petroleum products originating Russia kept flowing into the Pentagon supply chain babi reportinga aba Washington Post benyine nti walo petroleum products bategedde ezongere okubanga ziyingire gwanga lya America ne zigenda mbanna fa ba Pentagon abekitebe kyamaje abekitebe kibukunde bigwanga lya America ne wankubadde nga bazisako nati na yate Pentagon na yesanga ngezeetaga nnyo awono bwe tuli mukwano gwange gwa kyatambudde n'olutimbe lubera lwa KSO.